Esau Andati nga temera mu gy'obukulu 5 nga wagwanga lya Kenya abadde omusomesa ku ssomero lya Wamatovu Seed Secondary School e Nakirebe yasangiddwa mu nju mu abadde asula nga afudde. Balirwana be bagamba nti baakoma okulaba omukulu ono ku lunaku olw'okutaano ekiro ng'anyweddemu era tebaddamu kumulabako. Kyokka we butuukidde olwaleero balabye enswera na kivundu nga kifubutuka muzigo gwe w'abadde asula. Abatuuze batubuulidde nti Esau abadde muntu mulamu nga talina mutawaana gwonna na muntu. Tukitegeddeko nti mukyala we abaddeyo yanoba gye buvuddeko era bamukubidde essimu okumubuulira ekituuse ku mwami we. Tugezezaako okwogera ne Namwandu wabula ng'amaanyi matono. Namwandu agamba nti abadde amaze ebbanga nga yayawukana n'omwami we kyokka alabiddawo nga bamukubira essimu nti omwami we afudde. Afudde naye tubadde tumaze emyezi ena nga nze navaawo. Kati bankubidde essimu 4 nga yafiiridde mu nju. Ono era atubuulidde nti babadde bamaze emyaka egisoba mu 14 nga balina n'omwana omu omulenzi ng'aweza emyaka 12 kyokka ekyewuunyisa nga tamanyi waabwe wa musajja. Okusinziira ku basomesa ku ssomero lino bagamba nti munnaabwe abadde mulamu nnyo nga bakoma okumulabako ku lunaku olw'okutaano ate abamu ku lw'omukaaga naye nga mulamu. Bagamba nti engeri munnaabwe gy'abadde anywamu kibadde tekibeeraliikiriza ne bw'aba aguddewo leeta ewuwe. Ng'abadde musomesa mulungi biology kati n'agriculture kubanga musajja abadde cooperative. Ng'abasomesa with professionalism tukakkanye ekyo bayita omwenge kubanga munnaffe tubadde tukola naye nga tumulaba ku ssomero naye nga bambi ofawe ku nnaku ayise tumwenge abadde anywa omwenge mungi ate olw'okuba abadde anywa omwenge mungi n'afunamu obutakkanya ne mukyala we kati abadde abeera yekka mu nnyumba. Omusomesa afuna singa ali ayina w'abeera naye mu nnyumba oboolyawo teyandifudde yandigenze mu ddwaliro naye kakati kyali kizibu nnyo kubanga asula mu nnyumba abadde asula mu nnyumba gw'omu. Poliisi etuuse n'eyekebejja ekifo oluvannyuma omulambo ne guggibwawo ne gutwalibwa emulago okwongera okwekebejjebwa. Omwogezi wa poliisi ya Katonga ASP Lydia Tumushabe akakasizza okufa kw'omusomesa ono era aliko okulabula kw'akoze.